nakolera omuntu nga munnamateeka. Kaakati ne mukolera akalimo leero ne wiiki ejja naluli n'abeera nga nsasula. Ndaba bannamateeka bali wano. Kati ne mukolera akalimo akala ne muweereza invoice n'angamba nti zino zona ssente oyagala zaakiggwa omuvubuka. Naye singa siri Katikkiro nandibabulidde bwe namuddamu. Oluvannyuma namanya nti eyo nkoze ensobi. Tebabikusomesa mu ttendekero lya bannamateeka. Tebabikusomesa. Oyiga buyizi nti ebikula by'abantu byanjawulo. Omulala n'ayagala omutwala mu kkooti ayagala kunsasula. Ne mwanga mukube mu mbuga, mubanje okusinziira amateeka nga bwe gagamba. Naye olwo nali ŋŋenda nkula. Omulala bwe nayogerako naye n'agamba nti aa, tomutwala mu mbuga kubanga ajja kunyumiza banne. Yali musajja tyagiri musuubuzi. Bajjaga nti oyo mayiga bw'otamusasula akutwala mu mbuga. Ebyo tebabiyigiriza mu ttendekero. Gy'emyaka giri gitambula. Mumulowooza byakuzannya.